3.1 4 5. Happy birthday to you. Bwana je buli buno bwana bemula bwana bwa babbi bwana bwa basingo mothers bwana buli kustute bunya che buli bute buli nache tebote wali abufa ko sawa zino niwe mbutwala guru twali agina kumbuza so obwana buje buli mugeto nga tebumanyi mama tebumanyi tata so binatandika okwata ko so kati buva 2:17 na guno gwaka tabira bana ba street era mu foundation yenu wani waka kulimu kinamu kwa tisipiri wali uo eliko studio awasula kustudio wa dancers ni wano ni wane wakansu zao abana makumingana nenga foundation hiyo na nina abana chikumi mbatano benyambu kubamu geto zezenja uo na so natandika na abana wana kazubile wemuri you guys come before we give this microphone to the to our visitors so abana wana natandika na abo I can share that story. Yes, bana bari bayaye basite na bapi Kampala. Nga bapi ila busabala okunalo. So kati bana bana bari bapi ila busabala. Kati bana bana bazalibwa kyajja omukadde e busabala. We yabaza we manga omukadde oyo yazala abana abobuwala. So na abana abobuwala ne bazala mu nganinga babazala mu bana bali baba yali bachali bageto. So kati bana bana bakulire wajjajja nga twali abayamba tebamanyi ba mama baabwe tebamanyi tata we kwegamba bamanyi jjajja naye nga baanja ba mama baabwe b'Oluganda bosi ba Luganda kyo mama ne tata naye nga ba mama baabwe ba Luganda omukadde yazaala bawala bokka so bakulira awo ne batandika okweyiya ne batandika okuba nga banoonya scrap ne batandika okuba nga ababbi ebusa nga bagamba obwana bwa jjajja so nga bano abaana ne batuuka ng'ekyawe kitandise okubatenga okubookya so olumu ne bagenda ne babba amasigiri g'omukazi omukazi n'abakwata bazi yabakwata n'abagamba mbatwala basiba ne bamwegayira bagafe tusobola okuyimba tusobola okuzina omukazi n'abasonyiwa n'abaleeta ku kyaki ne baita ku kyaki ne babankwasa era okuva 2:17 na katika banaano mbeera nabo baakyuka abaana ba kabi yawangula Bible kit, yawangula competition za Bible nagende Tanzania na representing Uganda Tanzania. Era Bible yagisoma musajja muyimbi bamwita Bible kit rapper wa kabi. Era musajja mfumenya mwesho ya tude P7 yafunye 11 points yafunye first grade. So wanamwita Alodin Case naye musajja mukuli wa ziziki dancer wa kabi. Babadde nyo munyimba za pastor Bugembenga speed mpanise emikono gyange nyimba nyi za pastor Bugembenga wadde bana abanezange yasone za copy blind so bono naye atuke P7 yafunye 17 aggregate second grade kati bono tiyatura P7 wa kubanga yayin yafuna bafuna contract ono ono nono bwe nawe jango she was my first abano bwe mwana gwe nasoko kuyamba mu foundation mta patience bafuna nga bagenda Bulaya okuko mulanda ni okuzina so baba pigi ni wakini wazine landa ni bali baba jamu muna wana wana wange koli nyaluwa koli so kati wano nata tula ni kati omaka kubali bagendi la mu insini waziro kinga dawa so ni mama lini yake jo kati batude so ni inga tuwa suyiro kubanga batule baga natula pisewe na go yes wano wamita patience ni mwana gwena soko kuyamba wana gwena soko
okuyamba mu foundation maze na emyaka giringa ngenda etala the story ye eri nti ye yakulira mu family nga dadi taliwo na mami eka yaliwo naye ngaate ku myaka emito myaka ng'emitaano nga yalina okunoonya ekyokulya atwaliwo akabafuna ekyokulya naye ng'akoleza talenti yali mwana muzimu ng'azina nnyo so ng'agenda ku church ng'asiba ku church ku Sunday school obuseti bwe bamufuwa nga bwalina okutwaliwa waka so one day yajja ewaka nga ali inspired ne baana abalenzi naye agala zina nga bo pana abaana bazina nnyo kati naye najja abeegatteko so lumu nkomayo waka ne mugagwega tugenda wamu naye nga wakati eri kyakulya sisobola agenda waka papa nenkyatinga naye nesharinga naye then I had to go to their place mami nga yagenda mami yali amala wiki namba nga taliwa naye nga tewaliwo batuule so nitandika omuyamba era kati mukyala wa amaanyi ayagala TV presenter ayagala kuyi ayagaweereza mukama era alina ne program gyatandise egenda kuba ku Facebook ye ne YouTube ze bagita Gospel Sweet Bowl naye agambye omulindi gwagenda osooka okukyaza ye Unique Jemima kiramu Unique Jemima buli we mwemusimu abakulu Unique Jemima azikotoozi buli wa ennyimba ze azituyimbya buli lunaku tuzoziyiga so naye kati mukyala wa amaanyi ayaganyo Katonda Amina. So no me ta coli. Owuliro otya muli kye kiddako? Mpulira bulungi nnyo, mpulira bulungi okuba wano nga tujaguza n'abaana abaana. I'm so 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 happy. Onobakubirayo katiuni. Tulabyo mwana wali arapinga tukulabe ko ngokoze nayo collab. Kwa wuli de tyo kubera ngo kola oluyimba ne Revixon wa Ministry. Nauli de bulungi nyo ekitiba ne kidiza mukama kubanga singa mukama si yanya sana kaze na collab. Wali we gomba dokola ko ne Revixon. Yes. Mwimbi kyomulala gwe gombo aba gospel. Uncle Vixon, Pastor Gembe, Kopi Bly, ne Damasco, Sinach, Exodus, Ada, Masichino, n'abalala bangi. Lero mukwano go fresh kid nga totambudde naye. Lero ntambudde na bano. Ono BFF wange, ono Uganda wange, na bano na bano BFF wange. Oba tewamutegeezezzaako nti ogenda kujja wano. Ekirowoozo ky'okuleeta wano amazaalibwa go kyabadde kiki oba kya ddala? Mu kusooka kyali kirooto kyange, nga njagala okuyamba abantu kati neebazanya management yange nayo yakirowoozezzaako n'egamba tukyagiriza omulala. Wakirawamu abali eyo abandaba. Ono omukyala nagaba emmere nga lockdown nafuna emmere nanoonya emmere mu bakyali bange enjigaba. So banjigaba nesanga omukyala ono. Eyo wansi bayitayo omwokibwa bagamba ne mugamba maama obadde ki naye nga bali mu ffumbiro kati nali ngaba ne mugamba ne mulaba ye ayimiridde kafumbiro ne mugamba maama obadde ki nangamba nze bawange yafa bawe bamukuba masasi obino ebimanyi ebibaddewo basajja bamukuba masasi bamukima ne bamukuba masasi so kati ono omukyala ne bamulekera olubuto nibona obwana musubiri so nabasanga basula mu kafumbiro mpagamba wano lwaki musula munaga landi lodi atubye mu nyumba tusula mu ki kafumbiro so ne mugamba kati bali aga tukoleri nagamba naye nga te ne waka awali basula ne mama we ana basenga musobola kutusa suira ku nyumba na mu embere kati banzire waka ne sharinga ko ne fiance wange nagamba ne omukyala te galiru buto nomuleka mu fumbiro ne kitulumiriza nnyo tugendayo ne mpiteka ku Facebook page zange ezimu nabaayo abalba muzira kisaba asasula ennyumba bali bagira bangi emyezi mukaaga ne tusasulayo emyezi ena ne tugula n'emmere mu nnyumba
then fene tusalawo nga family ya fe ya gospel rise tumuyambeko tumulabirire nga tusaba abantu abasoyimia na fe azale amalozara ye period yo kuzara mwana kasaji tabulunji then awo atandiko bula bwenenga tusoze tutasoma na limuruto so kati mwana bwana bwende bwene embu twala erambera nabo ku ministry bubera wano ku ministry so kati gwali eyo inaina solo agendo laba clip eno gosolo kuyamba mchalo ono gosoyimia naye kitetaga ali kuyokuzara mama kiti bina bina yabingabye tweta kwa sibeze dwali na yate afune future so mtani kila waka business na sogo ulo kubao nukula vila familie mama we na abana we muka mama umkisa ya uli yenari yeyo okuja okwegulira kuma kwa kakati nze sindi se sente zango uluwa lero ila kuma kaka nukantu useko nkafunye okuva mbalo na ndisanze chileka Kamuli Road Neranze inatandika okwenogera sente n'olw'ensonga bakyala bannanga mwenna abali eyo muleke kukkiriza COVID batuulako njagala mugende musindike businisi sente deliverance akuuma nga kakutuukako deliverance yaba Ronald Sands tulina ekika ky'emberenge oba CGC ezisiikibwamu popcorn popcorn oyo mulungi manyi si nti buli popcorn yabwatuka kati bali nyandisanizi twasa tuli bakasumazi bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezisibwatuka obulungi kati popcorn oyo wali ku ofisi abwatuka obulungi gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo ne akuumaako tujja batubikutuusaako wona wona woli ne balonda nyandisanizi ekireka bayinza kuma akasika popcorn Sikama sanyalaze weya misa matuma nada sigiri.